omutike talinda nakutedda ate natadedda enkuggulo kuwa emisinde bagamba nti omuyala akayanira kulya nno namunkanga tadduka buko baaba osimba effumu nga gyagwako twagadde kulw'okusaba kw'abantu abatugoberera ne ku lw'obulungi lw'abantu abayiga olulimi Oluganda ekitabo zinunula omunaku tukibasomere babeerenga wano nga bakinyumirwa tutandise ekitabo zinunula omunaku abakisaba ekitabo kino kyawandiikibwa Edward Namutete Kawere Kikonyogo ENK Edward Kikonyogo Namutete Kawere yawandika ekitabo kino ekiyitibwa zinunula omunaku zinunula omunaku lugero kugamba ye yayiiya ekiyiiye n'alaba ebintu abantu bye bayita mu bulamu bwa bulijjo n'awandiika kati luno lugero naye luwanvu lulimu abantu ojja kulaba kugamba yakola ensi eyiye n'agiteekamu abantu n'ateekamu ebibira n'ateekamu ebisolo bingi era bwe tunaamalira ng'omuntu ddala akakasizza nti ezinunula omunaku Katonda azitunga kiro lugero lugwayo batya lugamba nti ezinunula omunaku Katonda azitunga kiro oba ezinunula omunaku Lugaba azitunga kiro ekitabo kino zinunula omunaku abantu bakyagala nnyo bangi bakitubanja mukisomere tujja kubeeranga wano tukibasomere suula ku suula beerawo ng'oteeka emmambo ku maaso era wawula agatawulira vumbe ekigere bwe tukijja baaba nga bwe bakizza tujja kubeera wano mukulu wange ebigambo binaabanga bikalubyemu ajja kubayamba ebimu abinokolengayo abibuuze wano ate tubibandukula amakulu gaabyo kale katutandike essuula zimu nnyingi ddala ziri essuula 2:11 bwe tulaba wano 2:11 naye tutandise n'essuula esooka bagiyita neetonnya mu nsi tusimbule ebigambo bisirikitu ddala ebyawambira ne bisimba amakanda era ne bitebenkera mu mmeeme yange nga biva mu ebyo jjajjange bye yannombojjera ebyaliwo ku kuzaalibwa kwange nazaalibwa mu nsi y'ettigati mu ssaza ly'ekitooma mu ggombolola y'Abagala Kyezinze mu kyalo Ndolombe mu kiseera Ssekabaka Kondobandaggu Balunyi Nsiiti mwe yajjira omukono mu ngabo mutabani we Zigula Ensigo Kookome Bikitawongwa amalamuddire mu bigere enjuba bwe yali egolooba ng'akasenda bazaana keememula era ng'ezzooba lyakamala mbale kasookedde lyewanika mu lubaale ekyeya ekyayaka pereketya ekyayandakalaza ensi yonna neerakasira era ekyakoza abantu bonna kajiri ekyali nga kisendeekerezebwa nga kiri kumpi n'okulabibwa mu nkoona enjala tolya munno kiryankondwe sannumbu saanya guli ku nfuuzi kakutiya kiryansanafu okujjako eno eyajjo ly'abalamu gw'omuwadde akatebe bwe zaali zimaze okubaawo era ng'olutabaalo lwezinadde okunywa nga lwakadda mu maliri g'olunaku olwo kalenge eggulu yali timba era n'essuulwe yali nga yagudde mungi ekiro kyokka mu kiseera ekyakalasamayanzi obudde bwali bwetadde bulungi era ng'akasana keemulisa bulala awo ng'engajjaba we zitandikira okulangaala bwe ziba nga zirima okuva mu ggwango okutuuka mu malya g'ebyemisana enkuba engulansigo yafukumukamu kubanga omwaka omukazi wali guli kumpi okukkirira era okuva mu kiseera ekyo okutuukira ddala mu makola g'ebyeggulo obudde bwali bwa kitto era ekinnyika ggobe ng'eggulu lyonna kazigizigi aliripyeko era nga linyiibanyiiba naye nno olunywankoko olwawandaggirira nga ndi kumpi ddala okwetondeka mu nsi eggulu lwe lwalyozaako ebire mu kiseera kyennyini kye nagoberamu mu nsi eno akasana kaali kaaka bulungi era nga katangalijja ku bikoola by'ebimera mmange ne bajjajjange baasanyuka nnyo nga nzaaliddwa kubanga kitange bwe yali ng'afa yalama nti mukazi wange ali olubuto bw'azaalanga n'atuukirira yansikiranga naye bw'azaalanga gannemeredde omu ku baana b'abaganda bange ansikiranga ekintu ekitaasanyusa bajjajja bange taata okusikirwa omuntu atamidde ddala mu ntumbwe ze essuula ewedde essuula esooka bagiyita neetonnya mu nsi akati essuula zino buli ssuula erimu ebyokuyiga ebyayo byawandiika n'ateekamu obukugu obw'ekika ekyawaggulu
erimu engero ibaamu ebisoko ibaamu olulimi oluganda olugagga olwebuziba ibaamu kale ebintu ebyokulowooza ku bingi kati nga bw'ogiwulidde oba nammwe nga bwe mugiwulidde eyo waliwo ekintu oba oliawo oli nkyawulidde n'agamba nti nga kikalubomu nga kikakali abasajja bawandika nga oluganda oluzibu nga kikakali nga agamba ate awo yali ategeeza ki olinayo okwo byolabye ebigambo byenokoddeyo omuntu nina ebigambo byenokoddeyo ng'ekigambo mu lubaale enjala ati sooka okwatemu awo kangamu awo bwe wabulemeezi omulubaale kitegeeza omuntu mu nsinza ey'ekinnansi omuntu nga onolaba nti omuntu alinibwako lubaale omuntu alina lubaale we gwakkiririzaamu oba gwasinza omuntu oyo yeebuuzibwako atuukirirwa ye ng'omulubaale kale tukatugende w'omulubaale atubuulire aba ne lubaale we kati baba bamuyita omulubaale mu nsinza eyo yesebo kakati musomesa mulimu ekigambo ekirala enjala gye zitandikira okulangaala engajaba gye zitandikira okulangaala engajaba be bantu abanafu kati okulangaala bwe muba nga muli ku lubimbi engajaba nga zitandika enkumi nga zisimba nga zikola ziti oba nga ziyonsa enkumbi jajjange yatukubanga akiyita kuyonsa nkumbi lwaki temuva mabega muli mu kuyonsa nkumbi olwo engajaba ebeera ngadde ate saa zigenda okuwera awo nga 3-4 mwabakedde engajaba nga zo zitandise okulangaala oluli oluganda zinunula omunaku ono abantu ne bamutubani alimu ensonga waliwo ekirala kyonnaawo byonokoddeyo n'atuukirira omumanyi mubadde munegannemeredde obamanyi kaakati n'atuukirira ye mwana ow'obulenzi gannemeredde ye mwana ow'obuwala era agambye nti alina waagambidde nti omukazi wange ali olubuto bw'azaalanga n'atuukirira yansikiranga kubanga omwana omuwala talya busika okitegedde naye bw'azaalanga gannemeredde omu ku baana b'abaganda baabe yansikiranga kati ako kawulidde ate mubadde muna ekigambo ekitto okiwulidde ekitto kitegeeza obudde obusiiba awo nga buyongobevu omusana tegwaka nkuba tetonya naye tegwaka buli awo kinyikagobe nate kinyikagobe bwe tuba mu kitto tudda mu kinyikagobe ebiseera ebisinga kuba kinyikagobe oluusi kibaamu n'obukubakuba naye nga butono tebukya ate zinadde okunywa lwayi lutabaalo baalukazaako zinadde okunywa kubanga lwayi lw'amaanyi ezinywa ziba nkoona wemubeera mu lutabaalo nga mulwana wabaawo enkoona ezinywa nga zinadde okunywa enkoona ddala ddala n'ebigambo ebirala bingi tetugenda kubimalayo naye namwe mulinayo mulabye mu ssuula gye tusomye mututeereyo awo mu comment section twesangeyo nga Kyagulanyi bw'atera okugamba